Rujaba that to out them. Olive have a diamond in the cafe. Why were that to out them in Yamba? Never sing up to Finny a woman wounded. Oh, what? That was John and Ivanga. I get 2 hours. Lijale, msanyukide konyo Sharita, mama wa Sharita mkwano gwange, msanyukide konyo, omukamu wadde motoka mpya, yajije mu bondi, banange tusanyuse nnyo, omwami waffe tweyanza nnyo, tweyanzege, katudde ku mirimu gyaffe, Sharita dayo ku supa, wewanire Senga Kulanama, dayo ku derita, wewanire Senga Kulanama, banange mwenna mwenna abatalabye mukolo, mugutege ku social media, buli wamu nnyo, wano ku Vitoni Music wetuli nnyo. Banango mukolo tuguunzike tuguunzise mwebale nnyo mwebalire ddala mwa baba mwa tuline Senga Kulanama sako jajja jumba akumukolo gwa Sharita webatu webafananye okusokera ddala engoye zino mwazije wa jajja nandi tuli babuwangwa na nono engoye zino twazija Nigeria twazija Nigeria tuludenga muzina yeva senga zinengwe zambalwa bani zambalwa fe ba president jeno ne basaba kabona abatwale nzikiriza abatwale obuwangwa mu Uganda ona atwala mawanga 5-3 nze president jeno agate bibina mu gwanga Uganda so atali president jeno tazambala tazambala go wali omulabye ko yeyita president jeno ngazirina yenna yenna atali president jeno kulanamu ne kumukolera muzamba demo obitegedde omanyi wetu pima pima kumukolo kuze saidi yange ndaba mugunze okuguna mukutegera kwegamba obo kijudde ewe wao ko mukolo omugole kale nti ali kuluna kuletu ino muyisawo ne mwabaze amen era omuntu ali ku mukolo gwe ndibwavayo nga tayesize kizigo yabasinze Bogenda okwetegereza embeera nti bogenda ku mukolo gwa munno olina okuweesa ekitiibwa kubanga Santa yatuyita ng'atwesiga tuli mikwano gye tuli banne ate ng'atuyise ng'akimanyi nti ffe tuli babuwangwa naki na nono kakati atuyita ng'ayagala tujye ekifaananyi kubanga endabika y'omuntu ky'ekitiibwa kye toyinza ga nti nze ndi mukulembeze wanzikiriza ya buwangwa na nono nze ndi pulezidenti jeno w'abasawo b'ekinnansi nga bakusanze oyambadde empalo ya but the mini kakati obo obuze nakale tuline Senga Kulanama sako jajja jumba eranga tuli ku mukolo gwa Sharita mazima wanfu oba namusoke eranga kulunyumye nange najje ye kanzu yange wadera jajja wajeye yiye eyange inajera zero iyo neitawo Neda, neda mkulu luja webale kwa mbala bulungi webale kwa gala Santa gwe gujifure kanzu Jo na nganti ngenda gure kanzu ne mpaka na nganti ruja na gure kanzu ne wajuguze abane bweza nyo sala butambala ruja msaja msiramu kati kanzu abera na za chiwalabu zo kaza abera na zo senga tubulire okwataga no tya no mugole wolu nako lwa lero ah Sharita ndude na ehe okuvanga akyali dala kubukede TV eje miaka mingi dala Sharita rudenga mkwano gwange ebizu bya isemu badde naye nange byembisemu mbadde naye wemfunide jajja jumba wonna wamulabanga yalaga omukolo gwange era Sharita ya kera yangamba Senga gwe nsoso okugamba nti ngenda kwanjula ebingi yenye byafaawo byetuyisemu ebyo bitugatta bisobola na kuwogera okulaba nga tutuuse ku mukolo gwa Sharita mukama atuteereddewo omukono Katonda atuteereddewo omukono gwamaanyi Sharita lwe yankubira nanga nti yes omwami namufunye kati ngenda kwanjula Senga wake up nakaba maziga naye nakabira maziga ku simu kati bwengamanyi kubimu kale ku byafaayo wadde tetujja byogerako byayitamu ebimu bana abogera oyinza bagamba ki nza abogera siyina nnyo kye ngenda kubagamba wabula kyembaga kyengamba Sharita nti anyweza wakubye eggoolo akuta omupiira n'agukyanga tegubadde gwa penalty wabula agukyanze nasala nasala n'abasala n'akuba mu katimba goolo kipa
abadde ayagala ogukwata n'agweri n'aserera ku bisubi Sharitah n'ateeba ggoolo anyweze ggoolo era mwaniriza nnyo mu nsi y'abafumbo enyuma ensi y'obufumbo lujja enyuma ate nga mwagalana nga tufaanagana fene tujja nga tuli namunigina omwana yayimba oluyimba nti kwasa mukwano gwonyabo tofumbirwa feesi na kabina tofumbirwa nsimbi Nesenga, fe tukole tutia abavubuka abatuuse okuwasa kale nga tujja feka ku mikolo ne tulaba ne kubakyala abakuze nga bajja bokka ku mikolo tukole tutia kye tulina okukola okisookera ddala kwekwasa Mukama Katonda eyatonda eggulu n'ensi kye tulina okusooka okwekwasa bwe tumaliriza ekyo tunoonye nzija mpasa mu luggya lwani mpasa mu luggya lwani omuntu sooka omunoonyerezeeko nga tonna mu kubambaga oba kugenda waabwe ku Mwanjula njagala otukubiremu ekifaananyi biba bitya mwe muwulira mutyango oyise n'omwagalwa wo ku mikolo nga gino egy'abantu abangi libeera ssanyu jereere ng'oyise n'omwagalwa wo ng'olinako ku mutwe naye ng'alina akaaki ak'oku mutwe abantu bangi bafumbo naye nga tebaagalana naye nze lujjo olw'okuba nawasa omukyala gwe njagala nga mukwano gwange ate naye n'afumbira omwami gw'ayagala eva tubeera ba mukwano ate nze sinza kugamba mbu waliwo ebisoomooza simanyi bikolaki munnange nze nisenga kulanama ffeesi tulina bitusoomooza ate njagala mbabulire laavu si ssente laavu kuba kwesigaŋŋana guba mukwano gaba magezi laavu si ssente laavu ssente dessert eze oba nvandirwe ezeeyongera mukwano aha kijjiramu bujjizi abantu bangi balina ssente naye nga tebalina mukwano omuntu n'aleeta ebintu n'akwanjula n'akola byonna naye nga laavu tiwakola ki era abantu bangi mbalabye bava ku mbaga omwami n'asula walala n'omukyala n'akola ki naye ne mubeera nga 24/7 muli baaki ba mukwano kubanga obufumbo ekye bayita empeta eno gy'olaba kuba kufa mulina kuba mu bufumbo mpaka ku magombe nga muli bameka era ebirayiro bye mukuba bigamba nti okufa kwe kulitukola ki kakati ebbanga lye mutamanyi ligenda kulwa mu nsoba myaka 5 oba 4 oba 6 ekitegeeza nti laavu muyina okubanga mugirinyuwalinga buli kaseera nga bwe mutambula bameka kakati ffe bwe tugamba awo nesenga kulanama nti baabo baabali bayita babiri teri ayinza tubuuza nti mami ki kye tukola ate teri ayinza kutubuuza kuba kakati mu mbeera eyo kye tusabira buli muntu oba okolera bulaaya oba oli serebu oba oli wa tivi oba oli wa rediyo obufumbo mu buwe ekitiibwa eno ensi ya baffe buganda tugizimbira ku maka ekitiibwa ky'amaka abaana baba n'empisa ekitiibwa ky'amaka kikuuma eggwanga era amaka ge tuzimbirako eggwanga naye olaba abantu bagenze banoonya ssente mbu kati gavumenti eteekemu ssente eyigiriza abantu okwagala ensi yaabwe ekyo si kitu nga kikwata kugwe ng'omuntu kale omukwano kitiibwa kye muyina okukuuma kubanga y'ensi ffe tuyitawo tugenda naye twagala tubeere ekyokulabirako era tukubikiriza abakulembeze mwenna oba okulembera kibiina oba okulembera ki oba okulembera kanisa oba okulembera ki ekyokulabirako ekisooka bw'oba tosobola kulembera makaago kitegeeza tosobola kulembera bantu si bwe kiri kitandikira ku maka bw'oba tosobola kuba mufumbo kati abafumbo n'obabuulirira otya bw'oba tosobola kuba na mwami wo oba mukyala wo kakati abakyala ogenda babuulirira otya ng'ate osisinkana bantu bassebo ne bannyabo oba oli wa poliisi oba oli wa magye ekitiibwa ky'amaka kye kifuga ensi kitandikirawo okwawukana tumanyi nti kubeerawo bubaka ki bwoyinza okuwa abantu ebiseera ebisinga ekiyinza obbanga kibaviirako n'okwawukana kati katugereze wane wa santa we tuli olwaleero njagala otunuulira omwami oyo kaweesi bw'abadde ayagala santa bayisaani senga n'asengeka ensonga n'alumba mwannyina taata wa santa n'amugamba nti omwana afunye eki omubeezi kakati ne bamuwa senga abaddewo senga oteekwa okumukuuma okuva lwakuwanjula mpaka lwagenda mu ttaka
Kitegeeza nti omuntu owookubiri ow'okubuulirako ebizibu byo atekwa kubeera senga. Senga tabeerawo ku mukolo gwokka, abeerawo mpaka lwe tukola ki? Mpaka kufa. Maama omulabe bamuwadde emmotoka. Maama kumaamira nsonga. Omuwala buli waanyiga alina okutegeeza ku mami we. Mami n'addamu n'atuuza omwana n'amubuulirira. Era bwe baana babafulumya sanita ng'agenda ku bufumbo, bagenda kuddamu bamulere ku mubiri taata ne maama. Ojja kumbuuza nti ate maama bw'aba yafa, taata bw'aba yafa, Omuganda tafa. Kyovula nga tuteekako omusika. Maama ne bw'aba yafa bamusikira, ne taata ne bw'aba yafa bamukola ki? Era bagenda kuddamu batuule balere omwana oyo ku mubiri. Badde mu bamuteeketeeke nga bebi. Kakati eyo bwe tuva olabye omuko nga bamuwadde enkoko. Ne bamugamba nti nakati ddamu omugabire omulala. Kakati ekitiibwa ky'obukoti kikoma ku kanzu n'eyo nkoko. Kakati olaba amaka nti gamaze okuteekako boundaries. Bwe tubadde twogera olabye ba pastor zize kanisa tezibadde nga mwenda. Ne babagamba babatwala mu ki? Ife okututwala mu kyaki. Sanita akolagana n'abantu baki? Ife tuli babuwangwa na nono. Wadde nga ye mulokole kubanga kati lujja kikujjako okubanga oli musiraamu. Kitegeeza nti amadini gonna kakati olabye abasumba ekkanisa ziri mwenda. Si bwe kiri kakati eyo boundaries mulimu ne bamaama. Olabye aboogezi basajja bakulu. Kakati ate mmwe abafumbo nga mwayanjula, mwayogera, mwalina senga lwaki mubuuka ensalosalo ezo mutuuke okunoba nga naye mulina. Olwo lwe lukiiko olusooka gy'otwala ensonga zo. Nze Senga Kulanama nga twafunyemu obutakkaanya nga tugende wa maama. Gy'ali ekigo. Nga tugende wa muko mukunja ng'ensonga ddamu ezikwatamu. Nga tugende wa senga gy'ali ng'addamu ensonga akwatamu. Bwe tuzaala abaana nga tubatwalira bakojja baabwe. Ennono eyo bwe tuddamu okugizimba ebintu by'okwawukana bigenda kuba biki? Bitono. Gavumenti yammwe ebeera mu kisenge mwe basengekera ensonga. Bwe tuddayo ku bafumbo ababiri gavumenti yammwe ebeera mu nju. Lwaki mutandikira ku simu alo? Nze ngenze sijja kudda ku simu. Abafumbo mulina kutuula wansi ne mukakkana. Ensonga ne mugisolovingako kubanga obufumbo sibwa nnaku bbiri nti bugenda kukola ki? Ebintu by'obuuza ebyonoonya obufumbo byebyo nti omuntu yeesalirawo. Ate omuntu n'abeera nantagambwako. Obufumbo jjajja engeri gye biri ebiwanvu tujja balekerawo awulidde akoze. Awulire. Ategedde ategedde. Era nze kye nsaba. Waliyo abantu bawogera nti Senga Kulanama jjumba musajja waakuna. Bassebo ne bannyabo. Ffe tweronda y'ensonga. Twamanya ebizibu byaffe y'ensonga. Lwaki twakola ki? Ate ffe tuli bulungi. Bassebo tuli happy. Timutugerageranya na kintu kyonna. Biri ebizibu ebyaliwo. Bw'ogenda okunoonya bali bogaa simanyi waliwo omusajja ono waliwo ono. Onoonya ne profayiro zaabwe tolina nakyo oyinza basanga. Baali ku ddiiru. Kale nno bassebo ne bannyabuffe we tuli ky'ova olaba nti laava eyaffe togera buki. Ate tusuubiza ba Capitol Music bannamawulire mwena gye muli tubasuubiza ffe situli bakwawukana. Teri kwawukana. Senga Kulanama bw'asigaza omukono gumu yoyo. Bwe nsigaza ku mu yoyo. Ffe Katonda ne tufumbiriganwa. N'atuwa ezzadde. N'atuwa kasente. N'atuwa omulamu. Ffenna w'olaba tewali alina kirwadde. Nga tetwawukana tulagawa. Mbadde munyumye. Teri abo abagambako senga kamalirize naawe. Omukolo ng'ogubuutikidde nnyo. Essanyu nga libadde lingi nga Senga Kulanama ali ku mukolo. Essanyu lyeri. Baina eri nsusseeko n'okwogera sisobola na bulungi. Kubanga Sharitah ekkula lyatuuseeko tulirwaniridde. Okulaba nga Sharitah afuuka kyali okuwera okamingibwa mu nsi y'abafumbo. Kaakati ngenda kunyumya ne mukwano gwanga jjudde. Omuntu bw'aba nga talina mwami oba talina mukyala aba alina ekimubulako. Ne bw'ovaayo n'ogamba abantu ndi mukulembeze nkola kino nkola kiri nga tolina wano muntu wano ku bbali oba nothing. Abantu bonna baba bakuwaanako mpozi nga bakwagalako kasente. Naye otherwise teba muntu ayagala kweriranya nga toli mufumbo. Era twaniriza Sharitah nze lujja. Nsanyuse nnyo wabula kati nziraka. Ndi musanyufu. Otulo twengenda okukwata tuyitirivu. Enkyanzu kentandika kujjanja abalwadde bange ab'e Bulaaya ab'omu Uganda bonna enkya. Leero temunnumba naye enkya mudduke mangu tutandike tukole.
Bishop. Again, the day much for a job, you can't say, I'm so busy. Bishop, you are missing. But the Mukanisa, if Bishop is so over, I'm sorry. Don't you know about that? It is a gas cash. Now over to the only a century wins it is a. Bishop, pray answer yourself, pray answer again. Pity who are saying up Lanama, Yumba, and Gawis, only one. To Kubenga, I can't save it or your chetonic at all now and I'm getting a good listen. Somebody wouldn't do was have taken from Kunobu, up one as he. The Silo Tanga Kumuwarabu, Nimu Wangi, over. Anti Woody, Opera, a good one. Rubagazi, Orava was in Yamafuchi, I tried a Mukavera Kiru, Nevachi, Senga Kulanama, Tiraga, no Mukuru, Jumba. Oh, but I be Mubabi and Gareza.